Kubalwa obululu mukulonda kwa bonno okwabadde mu nsi ya Kenya olunaku lw'eggulo biraga nti ababiri abayayanira obwa pulezidenti Samuel Kipuchirikiri Arap William Ruto ne Agwambo Babatinga Raila Odinga nti balirianda kulianda ng'embeera ya musajja munno olukolokolo olusikana lulukusika. Raila Odinga ajira n'asolo bako ku William Ruto wakati mu kubala obululu kuno okugenda mu maaso, naye ate ne Ruto olugira ng'asolo bako ku Raila Odinga ng'embeera etambulidde ddala bw'etyo okuviira ddala akawungeezi k'olunaku olw'eggulo nga babiri Professor George Wajakoya ne David Mwaula balinga abatuusizza obutuusa oluwalo okuvuganya abalonzi mu bifo ebisinga obungi tebaabalabyewo. Wetujide kumpeongo okubala obululu kukyagendera ddala mu maaso, naye nga akakiiko k'ebyokulonda kagattagatta okuva mu ebyo ebyavudde mu bitundu eby'enjawulo okuwa ebyenkomeredde. Obululu kaakano nga bwe buyimiridde ku obwo obwakabalibwako, Ruto wetwogereranga mukadde kano asoloobyeko ku banne bonna bwe bavuganyiza mu kulonda kuno ng'alina obululu ebitundu 50 n'obuwuzi 8 ku buli 10, ate nga Raila Odinga kati alina obululu ebitundu 48 n'obuwuzi 5 ku buli 10. Ye Professor George Wajakoya alina obululu obuwuzi bunabwokka ku buli 10, nga ye David Waira alina obululu obuwuzi 2 ku buli 10, nga ababiri bano obululu bwabwe bw'obugatta tebuwezadde ekitundu ekimu ku 10. Okutwalira wamu okulonda kuno okwayindidde mu nsi ya Kenya kwatambudde mu ngeri ya mirembe, yadde nga wawulikiseyoko okukerewa okulonda mu bitundu ebimu n'ebitundu ebirala enkola endigito okutaataaganyizibwa ne basooka ate badda ku nkalala. Waliwo n'amawulire agafunye ssente mu kitundu ekye NDBC eriyokwemulugunya nti waliwo Lorry ezaakwatiddwa olunaku lw'eggulo nga poliisi Lorry zino ye yazikutte, nga kigambibwa nti zaabadde zitisse abalonzi abaayo bo be balumiriza nti baabadde babajje mu Uganda okugenda okwetaba mu kulonda okweruddeeyo. Abayo balumiriza nti emmotoka zino zaabaddeko abalonzi abawerera ddala 96, bo be bagamba nti baabadde bajjiddwa mu Uganda era nti 26 ku bano bali mu mikono gya poliisi yasobodde okubakwata. Nnyini ntebe w'akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda wano mu Uganda, omulamuzi Simon Mugenyi Byabakama agamba nti bwe weetegereza okulonda kwa Kenya engeri gye kwatambuddemu nti okusinziira ku ye okw'e Uganda kukubira wala nnyo. Okuno kulonda kuba presidenti kamu akateka ku kulonda tewali ewakanye byava mu kulonda kuba presidenti yagezaako n'abiddukamu speedi nakanta ndoza binuti okulonda kwa ndoza sina kinyemulugunye kyamanyi kiyayo kiyinza okumatiza kooti nti ngendo mumaaso n'abivaamu omundange tuli bakabi nnyo. Katikiro wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga enkya ya leero ayolekedde essaza Buddu okunyweza enteekateeka ya mwanyi terimba egendereddwamu okujja abantu ba Kabaka mu bwavu babwegobeko nga Ssemukutu bwe yeegoba ku bali b'amayenje. Saabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II mu kukuza emyaka 29 egy'amatikkira yalagira abantu be okulemera ku mwanyi kubanga yegenda okubbulula Buganda. Olwaleero njagala okwogera ku nsonga ey'okulima emmwanyi. N'okujjukiza abantu baffe okusimba n'okwongera amaanyi ku mutindo gw'emmwanyi. Twebaza abantu baffe olw'okujjumbira eddoboozi lya Katikkiro ku nsonga ey'okulima emmwanyi, kubanga kati waliwo obubonero obulaga nti Obuganda bujjumbidde ensonga eno n'amakungula geeyongedde. Twebaza n'abakulembeze baffe mu Buganda ne mu bitundu ebirala abalwaniridde ennyo omuntu owa bulijjo naddala ku nsonga ekwata ku kulima emmwanyi. Omuteregga Serwati Kalwataka Nantatungibwa yatendereza abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abalwandiridde abantu be ku kirime eky'emmwanyi, kyokka n'abalagira beefubeko ku mutindo gwazo. Okwedda nedda abantu ba Buganda
bafunanga munyo mukulime mwanyi era banji bazenyumirizamu na ddala mu kusomesa abaana emwanyi kyekimu ku byettunzi mu Uganda ebiyingiza ensimbi nyingi mu ggwanga era ziwadde abantu baffe bangi emirimu fe tukkiriza nti emwanyi ejja kuba erimu ku kkubo ery'okuggya abantu baffe mu bwavu kyetuva tusaba gavumenti okuteekawo embeera esobozesa bonna abeenyigidde mu mulimu gw'emmwanyi omuli abalimi abasuubuzi abasuusuzi ne bannaffe abazitwala emitalo w'amayanja okwenyumiriza n'okuganyulwa mu kirime eky'emmwanyi Katikiro wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga akyogera kati nti abalimi b'emmwanyi bankize eri enkulaakulana ya Buganda ne Uganda era n'alabula bonna abayisa amateeka amakyamu ku mmwanyi agagenderera okufuula ekirime kino komekome ng'erigenda ebubebbere kirabikanga waliwo abaagala okulemesa bannayuganda okulima okusuubula n'okutunda emmwanyi ebweru wekirabika awo nno tusaba gavumenti yeebuuze ku bali ku mulimu gw'emmwanyi nga tebannabaako mateeka oba bukwakkulizo oba ndagaano ze bayingiramu mbadde bikwata kw'abo abazirima lwaki tebeebuuzibwako abalina akakwate ku mmwanyi be bano abalimi baazo mu byalo abasuubuzi baazo waliwo abagenda ne bazigula ku bantu abasunsuzi baazo abazikuba zifuuke kase abazisiika ne zifuuka kaawa abazitunda ebweru teri n'omu gwe beebuuzizaako obwakabaka bwa Buganda nabwo nno bulina omukono munene mu mmwanyi lwaki tebatwebuuzaako abali mu ministry eri ey'ebyensimbi be bamanyi eby'emmwanyi okutusinga naye temuggwamu ssuubi musigale nga mulima emmwanyi Katikiro ng'ali wamu ne baminisita aba Buganda okuli Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo ne Oweekitiibwa Nasejje Mariam Mayanja Nkalubo wamu n'abakungu mu kitongole ekya Kabaka ekya Bukadeefu baakutalaaga eggombolola y'e Lwengo okulambula abalimi ab'enjawulo abamu ku bagenda okulambula kuliko omulimi Kafeero Yosamu ku kyalo Kinvuunikidde Kaabunga Abati ku kyalo Kaabusirabo Ntambazi Wilson ow'e Kaseruti ne Kabumbuli Lawrence oluvannyuma Katikiro ajja kufundikira olugendo lwe ku kisaawe Mbirizi Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener ha nzijukira mutabani wange bannenga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Mouth Freshener bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Mouth Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority Cortez Mouth Freshener nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna Buvunaanyizibwa bw'abakulira ekkomera okulabirira omusibe omukyala asibiddwa n'omwana omuto nga munnamateeka Kevin Bakulu Mpagi bw'annyonnyola Omwana omuto alina okukula ne famire ye naddala ate abaana ebbujje balina okubeera ne bamaama baabwe naye omuntu aba agenze mu kkomera section 59 eyo 59 eya Prisons Act ekkiriza omukyala yenna alina omwana omuto okugenda naye mu kkomera n'amulabirira era kikakatako ekkomera eyo okubakkiriza n'okubawa obuyambi obw'enjawulo ng'aba maama abalabirira abaana abato okubakuza mu ngeri entuufu ne baba breastfeedinga ne babalabirira mu kkomera kkomera lirina okuwa facilities obuyambi okumakinga sure nti abaana abo babeera balabirirwa mu kkomera kkomera bwe terisobodde kumuyamba asobola okwekubira enduulu komishona alina amaanyi agamukkiriza okumuyambako ng'omukyala ne bafuna omuzadde omulala asobola okulabirira omwana oyo
Omubaka wa parlamenti owa Bukoto South mu Nannupu Dr. Twaha Kagabo ateredwa ku kakalu ka polisi mu kino ekikesezo olwaleero oluvannyuma lw'okukwatibwa abasirikale okuva mu yafeesi eyakaliisoliiso wa gavumenti olunaku lw'eggulo ng'alina obukadde 40 bwalumiriza sipiika wa parlamenti Anita Among ye yabumuwa ng'akasiimo okumwebaza olw'okuwagira embalirira ennyongereza ya 63 okwali ensimbi ez'amagye n'ez'amaka g'obwa pulezidenti wakati mu biwulirwa nti ababaka bawe bwayo buli omwaka basa ka bukadde 40. Yadenga babaka Bannannupu abamu basooka okubuulira abakulu nti ensimbi ezo baazifuna ate oluvannyuma baazeewakana nga mwabo mwe mwalina omubaka Dr. Twaha Kagabo naye ng'olunaku lw'eggulo omubaka ono yakutte ensimbi zino obukolokolo obukadde 40 beddu n'azitwalira akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Matayas Mpuuga Nsamba ono naye n'amulagira nti azikwate bukolokolo azizzeeyo eri Speaker Anita Among gw'alumiriza nti yazimuwanga yazitima na wakaawe. Ayogerera yafeesi ya kaliisoliiso wa gavumenti Ali Munira agambye nti baguddewo fayiro kwe bagenda okutandika okunoonyereza ku ngeri omubaka Dr. Twaha Kagabo gye yafunamu ensimbi zino. Munira Ali agambye nti ekitereke eky'obukadde 40 yafeesi ya kaliisoliiso wa gavumenti yakisigazza ng'ekizibiti ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Paalamenti yamukutte n'etuleetera jjo ne kati ffe tulina okunoonyereza okutegeera kiki ekiddala ekigenda mu maaso tulyoke tutegeere ekyokukola. Naye kati tetusobola kugamba nti oba kyowaki naye era ssente twaziterese nga exhibit era tuziina naye nga tujja kumala kunoonyereza era eggulo yagenzeka yagenzeka jjo bwe yamaze okuwanika statement. Sipiika wa parlamenti Anita Anita Among omubaka Twaha Kagabo gw'alumiriza nti yamuwa ensimbi zino obukadde 40 nti era yazinoona na mu maka ge Nakasero mu Kampala yamwegaanyi ng'agamba nti ye n'okumumanya tamumanyi era yamusindise mu kakiiko ka parlamenti akakwasisa empisa nti kamunoonyerezeeko olw'okumwonoonera erinnya lye. Wabula ye omubaka Dr. Twaha Kagabo ategeezezza Radio Kyabasa nti yadde yayitiddwa ofiisi ya kaliisoliiso tagenda kukyusa mu bigambo bye ensimbi zamuweebwa. IGG abagambye nti agenda inabadde yeggula era nzira y'olwaleero abantu bwe bagamba nti basobeddwa abo nze ngamba nti n'abantu nabo babeera bakyamu kubanga omuntu bw'akwata 40,000,000 gwa tosobola okukwata 40,000,000 essaawa zino n'ozitwala awantu nga teziina we zaava ng'ozisuula busuula balinde IGG akole okunoonyereza kwe ne bansindise ne mu kakiiko akempisa aka paalamenti lipooti bajja gifuna mu kaseera. Ye omwogezi w'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti nga imubaka omukyalo wa disitulikiti y'emitiana Joyce Baagala Ntwatwa agambye nti omubaka Twaha Kagabo kati y'alina okukozesebwa okuyambako akakiiko ka paalamenti akakwasisa empisa okunnyonnyola ku bonna abalabika nga baali omusimbi guno. Right Honourable Mpuuga yamubuuzizza nga namwe mulaba bamawulire kyowange ssente zino wazijja wa ne yeeyogerera ku muzindaalo tinajijja mu maka ga sipiika. Era mwami Mpuuga n'amugamba nti ye okyajjukirayo bulungi omukulu n'ayogera nti ye nzijjukirayo. Kakino tekikyataganya ludda luvuganya bwe tuba nga tulwanyisa bukenuzi omubaka ye najja n'aga nti yafuna ssente oyo yekka ayogedde nti yafuna gwe tutunuulira era nze neesunze nnyo nga minisita avunaanyizibwa ku kulwanyisa obukenuzi njagala ndaba omubaka ono bw'atuyambako mu kulwanyisa obukenuzi ng'aleeta obujulizi kubanga yabiyogeredde. Kaka sante wali ya mutumye, kaka sante wali ya mukase, ndowooza nti mulamu bulungi, n'olwekyaweebwa omukisa okwogera amazima ge. Omuliro ogutannategeerekeka kwe guvudde gukutte essomero erya Yesu Akwagala Primary ekiragalwa benge mu disitulikiti ey'e Kalungu ne gusaanyawo ekisulo eky'abaana abawala mu kire kikesezza olwaleero ekiresa abayizi n'abasomesa ku ssomero lino nga bali mu gwebusami gunneemagaza. Omuliro guno gukutte ebisenge bina nga gutandikidde mu kisenge Metro ni Mwasula ng'ono omuliro guno ogukwatidde ekisenge kino abadde taliiwo yagenze waka mu luwummula ate ebisulo by'abayizi bisatu we bikwatidde omuliro abayizi babadde bagenze mu kusoma kwe babeeramu kyokka abatuuze mu kitundu kino bakoze butaweera ne bazikiriza omuliro guno naye ng'akasolya kayidde ne kagwamu. Mu njegeene engoye z'abayizi ssaako n'ebitabo byabwe emifaliso n'ebitanda byonna biyidde nga kiresa abayizi mu mbeera ey'okusoberwa yakutunula kaliro liro ng'enkoko ebiika enkoto. Omukulu w'essomero lino erya Yesu Akwagala Primary School kiragalwa benge esini kweri Robert ategeezezza nti tewali muyizi afunidde buzibu mu njege eno kyokka n'agamba nti wandibawo abookeredde essomero lino n'ekigendererwa ekitannamanyika.
kwa metro ni tupate tumazo kuhumula nga ya genzi atenga tiwari chilimu rumu tiwari tiwari michi nitu chilacho na chona chivande chilinza kuwa kwa mulife kwa mulimu mbade mwe vitavo mbade mge mgoye na inga tiwari tibafumbiramu ti muri pasi ite muri chi kati tetumanyi mreko kufude na mtu vila tulo uza paizo kuwa umuntu akutademu na ye katonda tuyambie tuze nebageza ako kuguzikiza tusu tulo uza wade umuntu wadageza ako kutocha kuwa apimie mvude wabana ngama zao kuambuka mbageza mprepu wadi katwe kwa domu rio atenga rume singa rume wade umuntu nga vila mtu afumbira mtu wandigambe iye na ye katu rume yo tewali umuntu wadabia mbade mazenu kufamu ukulawe vintu yowengawe ya vile kanga vintu vya nabili organized. Abatuuze b'ekiraganga bakulembeddwa mu mwami wa Kabaka ow'eggombolola ya Mutubabiri Mugumu Frank Nsibambi bategeezezza nti baakubidde poliisi mu budde okujja ezikiriza omuliro guno naye ne kabatema nti yakutuuka kikeerezi kubanga emmotoka ezikiriza omuliro ebadde walako. Nga kilabu za liji ya babinywera ya Uganda Premier League ziri mukwetegeka kila sizoni ejja kilabu ya wachiseka nsizo muta nyimiki dadi senyonga awele duenda gano ya miaka ebiri nga bachangire ndiba. Mikidadi senyonga mchisera chino abadde taina kilabu oluvanyuma lwenda gano okugwako ne kilabu ya URA kunkomerero ya sizoni ewedde. Mikidadi senyonga etutumu yalifuna etutumu yalifunira mu mpaka za masaza ga Buganda nga yazanira timu yesaza Gomba Singo Buddu wamu ne Busiro. Ebyonga biri bityo omugunzi w'engumi mu nansi wa Democratic Republic of Congo Nelson Mangala atuse mu Uganda enkya ya leero okwetegekera olulwana ne muna Uganda Kabona Medi Sebyala olugendo okubeerawo ku lw'omukaaga luno nga 13 ogw'omunaana ku Little Flowers Obligato. Abazanyi bano bagenda kuba balwanira omusipi ogwa Global Boxing Federation International title mu buzito bwa middleweight. Kasta Bukenya akulembedde mu enteekateeka z'okutegeka ebikonde bino agambye nti olunaku olwo olw'omukaaga luno lugenda kubaako ennwana z'ebikonde 15 era abazannyi b'ebikonde 30 bagenda kuzeeta bamu n'asaba bannayuganda bajje mu bungi ku Little Flowers Obligato ku lw'omukaaga bawagire omwana waabwe Kabona Medi Sebyala n'abalala nga bagunda engumi. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Omutaka Musoloza era yavunaanyizibwa ku muliro ogw'ekyoto ekyokubiri nga kino ky'ekyoto eky'emmanju Ssaabasajja Kabaka mwayotera omuliro era nga ku kyoto kuno kwe baokera ennyama ya Kabaka gy'alya. Ekyoto kino eky'emmanju Musoloza ssaako omusiiga erinnya lye Kampujja ng'omutaka Kampujja abalunda nte gwe bajjako n'oluyimba lwe bayimbanga nti Kampujja mpa omuliro ntwalira abalunda. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogw'omunaana ogwamuwakanya omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu ebiri. Mulwali bweluti mu 1985 gy'emyaka 37 egyakayita bannamagye abaakulirwa gino titookera olutwa abaali bavunise gavumenti y'obote baata abasibe abasukka mu 12 abaali baggalirwa olw'ebyobufuzi. Abasibe bano bannamagye bano baabata ennaku zaakayita 13 zokkanga bawambye obuyinza nga waliwo okujaganya okw'amaanyi mu kibuga ekikulu Kampala nga abasibe bano bateereddwa okuva mu kkomera eruzira ng'era omukolo ogw'okubakulisa ekkomera gwali ku State Square. Abamu ku bannabyabufuzi abaateebwa ku olwo mwe mwali ne munna Democratic Party Yoweri Kyesiimira ssaako Bala Kikirye eyaliko munene mu gavumenti ya Uganda ng'era mu baateebwa mwalimu ne bannamawulire Apollo Milton Obore Opeto be yali yaggalira ng'abalanga okubuulira ng'ensi amazima. Namaje abawamba obuyinza egini balangiridde nti omukago ogwaba oludda oluvuganya gavumenti bagusattuludde nga bavunaana bannabyabufuzi mu mukago guno okugezaako okusiga obugugumuko nga beerabidde nti n'asirika amanya ekikere bakibikira kwa musana ne kikaaba ku nkuba. Omukago guno ogwa National Front for the Defense of the Constitution ogulimu ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo gwe gwakulemberamu okwekalakaasa okuwakanya obufuzi obwa Pulezidenti Alpha Conde yali yeeremezza mu buyinza ekyaleetera amagye okuvuunika gavumenti ye omwaka ogw'edda olw'abantu okumukyawa. Kaakano omukago guno gubadde gukunze bannansi baddemu beeyiwe ku nguudo ssabbiiti ejja beekalakaase bakaka amagye okuzzaayo amangu obuyinza mu mikono egy'abantu ba bulijjo wakati mu kujjukiza abajaasi nti omuggo teguba gwa nalonda guba gwa natema.
Webitu usawa maje negali okaga kambu wala galagide nti omukago guno gusatulwe mangu. Nti olwaba gulimu okugezaako okujjawo obumu bw'abannansi abajine nga maje galabudde okwanganga bonna abanakunga abantu okweyiwa ku nguudo okwegugunga. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mumaulida agebi obulamu bannassaayansi bongedde okukika kasanga baka kasa amaanyi ag'ennyimba ez'amaloboozi amaseenekerevu mu kukendeeza obulumi omuntu bw'abayitamu mu kiseera eky'obulwadde wamu n'okusoomoozebwa ng'ennyimba zikkakkanya ku bulumisi bwa mwoyo bwokka naye n'obw'omubiri. Abayivu mu buto mu mpale ne sikaati mwe bayambaliranga ebyangwe nti beesabika baleme okulumwa kibooko z'abasomesa baabwe abakambwe abaabakubanga okunoonyereza okwali ne bakolera ku University of Science and Technology mu nsi eya China era okugezesa kwabwe ne bakolera ku mmese ze batadde mu meetegererezo g'ebya sayansi. Bakalimagezi bagamba nti okusooka ennyimba enseenekerevu zikendeeza obulumi obw'oku mwoyo nga ziddaabiriza omutima ogumenyese omuntu bw'azissaako omwoyo ne yeerabira mpolampola by'ayiseemu so ng'endala zimuwa essuubi teyadde ng'embeera emukosezza naye si y'asoose ebyo bintu bya bulijjo. Omu ku bamanyi abeenyigidde mu kunoonyereza kuno omugenzi Dr. Renard Souza agambye nti amaloboozi amaseenekerevu ag'ennyimba era gakkakkanya obulumi obw'omubiri oli n'afuna kukalembereza nga kuno kweyongereza eddagala eddala erikendeeza obulumi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno ge mmaliriza mu bufunze. Ebiva mu kubala obululu mu kulonda kwa bonna okwabadde Kenya olunaku lw'eggulo bikyagenda mu maaso n'okugattibwagattibwa era nga biraga nti okuvuganya kukyali kw'amaanyi ddala wakati wa Babatinga agwambo Raila amolo Odinga ne Samoei Kipchirchir alapu William Ruto nga buli omu ku bana agira n'asolooba ku munne nga bagatta obululu bwe bagenda mu maaso. Katikkiro Charles Peter Mayiga nkya ya leero ayolekedde essaza Buddu okunyweza enteekateeka ya mwanyi Terimba era nga agenze mu ggombolola y'e Lwengo. Omubaka wa Paalamenti wa Bukoto South Dr. Twaha Kagabo ateereddwa kakalu ka poliisi mu kiro ekikesezza olwaleero oluvannyuma lw'okukwatibwa abasirikale okuva mu yaafeesi eyakaliisoliiso wa gavumenti bwe yakutta obukadde bw'ensimbi 40 nga abutwalidde akulira oludda oluvuganya gavumenti ng'alaga nti bwe bujulizi nti ye ssente yazifuna nti azikomezzaawo zizibweyo eri Sipiika Annette Anita Among'o gw'alumiriza nti ye yazimuwa mu kumwebaza ye ne babaka banne olw'okuyisa embalirira ey'ennyongereza ey'obuwumbi bw'ensimbi 6 asatu. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.